Tolina jotwala mulambo gwaffe aba famire ya Nantaba bamutabukide bajje yenjala bibino tubirese ate ebyomukulu gubaziza mu kifo kya Frank Walusimbi nagote tugaleseyo amunanga Ebya Spice dana byo bichalandira ddala omuvubuka yandiberanga yalina ensonga enkusike yene Spice dana tatubireseyo na mauli amalala manji gabera wanoka okutrust media Uganda nekubuza kogwe omulungi eyasalawo okutugobera nekubaza emirimu gyonna gyotusako engalo negambo kula chamanyi nyo okubera nga wasalawo to be part of the trust media family nekugamba gwe akasoko kula wa video zafe please subscribe chijabea chamakulu singane notification bell ojinyiga nobera nga awo today if omuli mugo kutusa kama wile ogutukwasa oluna kubwa lelo njagalo kugamba nti this is the first hand clarity source wasobolo okuja amauli agatali mbia anjwa anjwa ebera trust media Uganda katandikida wa mamauli mukasera kana mauli agali kuwesha katandikile wa mchala minister na ntawa muna nge tuwa badetu lia ongo wa familia tukuvila wana nge muje tugendo kutuka waliedi nga maziga lirire nga muna nge umuganda wa mchala minister na ntawa afude mkulo yo abadda manyiki dua ngerinya liye omukulu ono abadde amanyiki dua nga mbowa na inga katwe togera muna nge mugenzi omukulu ono yagwa ku kabenje olunaku olwa Monday ekiro era mukama natasobola kubera nga te amuyisa mu kaseera ako omunnange n'amuyita kati tuwabadde tuli awo nga tukyanyola n'abafamire bannange nga babodegadi b'omukyala minisita Nantaba bazze batwala omulambo abafamire ne bagezaako okwekalakasa bagamba temulina gye mugutwala kubanga yali yagamba bamuzika ng'ano okumpi n'abantu be bajjajja be bonna bonna tubazisa wano luye lwaki mwagala omutwala muziike wala omukyala n'agamba minister nanja wate wali che mungambo mulambo ngu tuwala elabu wacho nga kwa sababu de gadive baso bodo kutuwala mulambo kwa muganda wemboa munange bagutute na inga bafamile wetuageza kukugira na ubo bagamye nti omugenzi wea kendo kufira nga gamye te muzika ange wala nchakala muzike nga wano bajaja ange uwebaze nga wabagalamiza nga wamanye bintu bya Buganda buli muntu azikibwa kukijjache na ye munange wetuogera mukasera kano minister nanja baia wa gamete mu binyumiza nze muganda ngena mutwala yabategeza na bagamba nti nze muganda ngena muzika jenjagala zikirwe luansonga jendo woza nda jofunire emirembe te muganda muteka ku kinene kijja kyamwe era munanga wetuogera nga wala bebifana nyebyo abakungu baziba abaddewo nga bonna bambi bibasobedde nga tubamanche bazako era ni ntana jo abadde basimye yo mugenzi munange bagisimbye mu kitoke nga wali enkola ya Buganda enti singo omuntu abeera afudde oba n'abeera mulwadde nnyo ne bamusimira entana nga balowooza agenda kufa n'ataziikibwa mu kifo ekyo ekifo ekyo kibeera kiina hojaka editingamu munnange babeera bagamba nti tulina kusimba mu kitoke era entana yasimbiddwamu ekitooke bannanga oluto lwabadde lw'amaanyi nnyo lwa nsonga abafamire bagambye ayina ziikibwa wano choka nga minister Nantaba yagaba nze muganda wange nina muzika saidi eri ebyabiri ku saidi eyo za family wrangles tujabea tuzigendera tulabe byakoma wa bamuzise je yali yagala muzika oba muganda we je yagala okumuzika yo nga nkujeyo ne nkutwala ko kusaidi yo muchala Spice then the struggle munange twa kutusa ko information for about trust media to ya mokuga mante story tetumalaga jogera ko mulundi gumu obula tugenda maso no kujigobera ne tisobola okutuka ku ntobo ya buchimu ya talk to Sako story ya Spice Diana na ebintu byayongeredde ddala okulanda ewe tuwogera obukakafu bwongedde okugibwayo nga ba family y'omugenzi oba muyita omuvubuka gwabatira mu kikomera kya Spice Diana mbu yali mubi bonga we bakyogera munnange babuleesa aba family nga waliwo ebbaluwa ez'omukwano bannange omulenzi ono ze yawandiikiranga Spice Diana nga gamba Spice Diana loves me I love her too ebigambo byonna byonna ebikakasa nti mazima ddala bana babiri bayinza obera baali baina we nkolagana yaabwe munnange twabadde tuli awo nga famire yebudde egamba okwongera ku bukakafu nti mazima ddala mutabani waffe batamutte ngaate waali bamumanyi bubuno obujulizi omwana ono yayina undying love for the star girl Spice Diana munnange abafamire bongeredde ddala okugyayo obujulizi obutiisiza ddala ekitwongedde okubeera nga tweraliikira munnaye njagala okugamba nti taata w'omugenzi ye kennyini yabuddeyo n'agamba nti yabadde yeebasembu omugenzi munnange
Munange tata w'omugenzi yagenze mu maaso n'okubeeranga ate awa obujulizi obweyongedde twelaliikiriza okubanga yo famire yongera okugamba nti mazima eno teyali accident okubeeranga mutabani waabwe yakola kye yattibwa. Okusinziira ku tata w'omugenzi yeyongera okukatiza nti yabadde yeebase omuzimu gw'omugenzi ne gumulabikira ne gumugamba tata agenda mu kifo bw'ekiti ne bw'ekiti mu kisenge kyange oggyeyo obukakafu. Yagenze okuggyayo obukakafu nga mulimu ebifaananyi by'omugenzi ng'akyali muto kwekwata ne baluwa empitirivu ezabadde zoogera ku mukwano ne Spice Diana ababiri bano gwe baalina. Ebaluwa yasinze okufuna attention yaffe gyabaddewo nga baali bagiwandika nga 18 September omwaka oguwedde ng'omukulu ono nsamba omugenzi agamba Spice Diana oyina okutegeera omukwano gwange gy'oli. Yabaddeko n'ebigambo ebigamba nti ng'owangamba ntyo njagala mukwano nange sijja kukomya kwagala bino byonna nga biri mu baluwa zino ekyaleetedde okubeera ng'abantu bayongera okugamba nti oboolyawo waliwo ensonga endala ezaleetedde estori eno okubeera nga eggwawo eti ng'obulamu bw'omulenzi ono bwagenze bwe buti newankubadde yo nga yo poliisi egenda mu maaso n'okunoonyereza ensonga zino kati babe gye binaggwera kubanga ffe tetwogera byanjwanjwa bye twogera bibeera ebyo abantu bano be boogera. Eyo ngenda kubeera nga nkuggyayo munnange nkutwaleko ku saidi endala. Yes, twagala okusharinga the good news ne family eya NTV. Twagala obagamba munnange Frank Walusimbi twaba tusako story nti yali agenze maaso n'okulekulira oluvannyuma lw'okufuna omulimu ogwali omusavako naye nga wetwogera kati bagenda kubeera nga bakola n'omukulu eyakolako ku Believe TV eyakozeko ne ku BBS telefayina ey'Obwakabaka. Oyo etabeera mulala abeera anuala katambaye omukulu naba NTV basobodde okubeera nga te bamu appointinga okubeera nga amaliriza omukulu. Wetogera munnanga omukulu annual katamba basobodde okubeera nga bamu appointinga amalirize omulimu gw'omukulu Frank Walusimbi gwe yalekawo munnange okubeera kusoma mawulire era wetogera kati his part of the NTV family. Naye nga munnaye aba BBS bo bagenze maaso n'okugamba nti nze sikulinako buzibu annual bobeera onoonyeza green pastures kwagaliza kisinga nafa wa Trust Media katuwega tetugame nti congratulations to you mukulu annual katamba. Iyo nayo njagala nkujeyo nkutwaleko kusaidi endala munnange amawulire agaliwo gali nti iyo nga nkujeyo nenkutwalako ku lutalo olw'ebigambo tetunabagenda mu field nti kuliwana naye biba bigambo buli omu awa munne nga byamanyi ddala. Otuwe togera ku mukulu Bebe Cool Big Size omutabani we Alan Kendrick Sally awamu n'omukulu King Saha President wa Uma omugoku be bagenda okubeera nga balonda munnange bino byonna byonna nga wenkigumize kya Uma kwe byava ng'omukulu agamba yo tosobola mulonda Bebe Cool n'agamba tosobola londa King Saha lwa nsonga akosa ebiragalagala kino kyajjako omukulu ono era buli wayogera ku interviews ez'enjawulo ku luno yamugambye igwe Bebe Cool towasanga ziwena ngenda nakusooka okuwasa igwe tewali kyamakulu kye wali okoze zo bifinga abayimbi bangi kasita w'olaba nga bagenda kuyita nanga nali ngenda kuyitako atenga tunula olabe nina okuyitako omukulu ono King Saha munyivu nnyo era yeyongeddeko n'agamba nze gwe mulaba waneno kammaliriza ennyumba yange mulabe ngenda kugimaliriza waneno nkole omukolo nga Bebe Cool tanaba kuwasa ziwena. Njagala okujjukiza ku katini nnyo nti abasatu waneno wetwogerako mutabani wa Bebe Cool kennyini ne King Saha bayina olutalo waneno King Saha yavayo nayimba akayimba nga bakayitazaakayo oli nayimba matayo oli nayimba bannange ekitali waneeno saagala kimenya naye nga ababiri bano olutalo lwonna lwe bayina ffe tuluvumirira mikwano twagala kugatta bugasi bantu wabula sibukubaawukanya. That's all we have for today. Nkwebaza gwe omulungi atugoberedde okuba gye twasandikidde okutusa negamba okola kisomanyi nnyo nenkugamba eno ye first hand clarity source wosobola ofuna amawulire gabeera ga bwino tetwogera byanjwanjwa mubeere bulungi bwa mikwano mweraba.